amanyaga ange nze ya Rashida Kayoga aka oba banjigo bajukiranga Stamina Rashida Stamina erinnya eryo nno lyava kulimba Ride Kenzo lwebayita Stamina ngeri gye nali mu bibyamu ate ng'ekibiri mu kiraba tukola pranks abamanyi pranks obwo obuzannyo obwo nga otrikinga munno n'omulimba ekintu naye nga si kituufu ng'oyagala kulaba engeri gy'ayinza okureactingamu then tukola okufumba kubanga ndi mukazi mufumbi nnyo credit njwa mami wange tukola challenges eziri very funny ngera awo ekitone kye ekya film saakirekerera movie industry wano Sweden ebuumingira ddala kubanga akasente kali waggulu ddala n'ekyokubiri copyright law bagiteekera ddala mu nkola kusinga kaate ewaffeeka kubanga twadde nga tukola emirimu gyaffe naye nga olina okustruggolinga ne copyright naye nga bannange okutuuka kwaffe wano tekwali kwangu kubanga tetwavaako Uganda ne tujja straight wano Sweden twava Uganda ne tugenda Turkey bwe twatuuka e Turkey ndi ne famire yange bannange temukyerabira embeera ate teyali nnungi n'akamu kubanga embeera teyali nnungi nga tulina okuyiiya engeri gye twetaasaamu ate nga bamumanyi nti oba ofudde Uganda oluusi ovaayo otunze obuntu obutonotono bw'olina twalina okwetetenkanya ne tuba nga tulina okweyongerayo ekkubo eryaliwo eriyinza otwongerayo watwali tetusobola kudda Uganda lyali ly'amazzi era ne tulinnya ka balloon boat bannanga bamanyi bano abagwira abatambula ku mazzi twatambula ku Mediterranean Sea nze n'omwami wange n'abaana bange babiri ne tuba nga twasala amazzi ago naye tukyebaliza Allah nti twasobola okusomoka ne tutuuka e Greece era twatuuka e Greece embeera ate yali mbi nnyo kubanga twali tetumanyi muntu yenna twasulako ne ku streets twasafarenga nnyo bannange naye Katonda n'atusaasira ebbanga lye twamalawo ku kkubo ne tufuna abaali bamanyi ekitambula ate nga bwe twatuuka ne Greece batuwa omwezi gumu okubanga tufulumya ensi yaabwe naye ofuluma otya nga tolina visa tolina passport tolina ky'olina